obanga va mukulu nti naligulumiza dda era ndiddamu ate okuligulumiza. Ekigambo obubi mubulaba bungi, obubbi, obulimba,
obutemu, obwayiriza, obulofu, byonna bijjudde mu budde bwaffe obutirivu era bisangiza nnyo. Oba oli awo alabye bijja kuwona musajja wo n'agamba kati tumutwale yatannaba kubamulega ng'omuwandiisi bw'atugamba mu kitabo ky'Abagenzi. Mwebale kwagala Mwoyo n'abantu bwe muti. Ate olunaku olw'olukkirizo byawo ate n'obudde bwaba buli budde butono obw'okutubategeeza nti afudde aziikibwa. Okujja kwabwe bangi bwe muti era temulaga kabali n'agalabika akategeeza nti mbadde temwa naye nga bwe nagambye tulina okuva ku nsi tugende ewa Katonda. Ekigambo kya Katonda kitukubatiza ate ekigambo kya Katonda ekyo kyabadde ayigiriza ekyokugenda ewa Katonda n'okwetegeka okutuuka akadde kabadde katuuse okugenda eri Katonda. Tumusabira tuli bagumu nti agenda okusanga Omukama ow'ekisa atajja kunoonya batuukirivu nawe atuyigiriza naye ajja okunoonya aboonoonyi naggwe nange atutuuse mu bwakabaka obw'eggulu. Obulamu obuzuukivu obukulu nabadde akuyigiriza ebbanga lyonna lyamaze okusaza Dduuti mu paalisi ezinnaawulire nabadde ayigiriza era afudde ali ku mulimu ng'ali ku mpaaka ng'agikola bulungi. Ebyo byonna byonna bituyamba okubatizibwa mu buyinike tulimu kakati gyatuvuddeko. Naye tuba n'essuubi tikijja kusisinkana ekiseera kijja kutuuka tubeere naye mu bwakabaka obw'omu babadde abanga n'aduumira banne olutalo lweyongere mu maaso okutuuka lwekugwa. Mukulu n'atulese kumpala atukola ate omulimu abadde agukola bulungi ng'akulembera ate omulimu abadde agukola bulungi ng'akulembera. Mubeere beetegefu obudde bwonna Omukama akunona. Ebigambo tubiyirira tugamba abalala naffe byegamba okubeera abooluganda baba badde abitugamba abitulaze mu kabonero ng'ate Katonda ayiseeyo wano mu parish eziika esodoti ensinyakato abafudde n'abantu bonna betusiise tuziivu alesubasisikanibwakaoaekulu soike nabo akasembayo olwaleero kirozide era bangi bakuŋŋaanye luweero kuza olwakubazira babo ebingi naddala kuweerato kuwulira bibawumba nkwa
alina olugendo luwanvu olw'okukola. Mukama tulegere entanda ey'omulimu n'omusaayi gwe. Gettanire tubeere bagumu, tubeere baziramu, tusobole okulwana n'omulabe. Ayi Mukama mwekimule ekitaggwaawo. Tusimamele mukukizane mukusa ekimu ensi yono Mukama gitaasa akabenje ak'ekyalo. Baganda baffe abatalina kalimu, abatalina mmere, n'abatalina webasuula, y'omuzadde wa bonna abadduukirire.
bafuna okuyambibwa n'okubagizibwa. Tukikusaba Katonda Yesu Kristo Mukama waffe. Abooluganda abaagalwa Kuna hiyo kubeera mu kubeera abantu
Padre mwenza buli kantu abali kimwe mwoyo mutuukirivu mu Kristo n'omwoyo gw'okufuna naye era mulye mufunira buli kyonna buli kitiibwa emirembe n'emirembe. Nga Mukama waffe tukutira okutulokola n'okukalireka tunamwenga atulagira tukumanya kugamba nti yaffe yali mukulu aye Mukama twegere tulokole mu tube mu ddembe tugirire ekisa kyonna kiri ennaku zonna tutebengera wali tutafuna ku muliro gw'esogwa n'abatukuvu omulokozi waffe Yesu Kristo. Aye Mukama Yesu Kristo kwenga patutundi mbalekede emirembe wadde emirembe gyabwe tufunulira ebibi byaffe naye amaaso gwe kukkiriza kwekereziyawo kkiriza okumuwa emirembe n'obusikimu nga bw'oyagala gwawagala n'olamula emirembe n'emirembe. Eddembe ly'Omukama libirina mu nnaku zonna. Buli omu agasanire
Abantu bakatonda mwenna omukama atenderezebwe. Bakungubazi bannange mwenna kitalo nnyo kitalo ddala, mbasaba ffenna twegatte wamu okwebaza nnyo nnyini ddala Ssaabasumba Paul Ssemwogerere atukulembedde mu kitambiro eky'emikya okusabira bwana mukulu waffe nga ffe abasaaselerooti. Weebale nnyo, weebalire.